Ebyejinga biri ntebe. Manyi taata yatulanga ekigambo ekyo. Mujja osanga amazika agakuba engoma. Kale tukyatambula mu mpolampola n'akadde. Akadde ziri eddakiika 2 okuwera essaawa 2 ku ssaawa 2 tugenda kuba tukusiibula ate tukwase bannaffe abaawo otobadde bakutuuseeko amawulire gonna agakuŋŋaanyiziddwa gwe gy'otobadde bagakuleetere awo wootudde ku leediyo tovaawo ffe bwe tuva mu Akabbinkano nga bo batuula. Namba tya Hawa omukulu w'essomero lya Nelson Mandela Senior Secondary School mukulu Kayiira Kuraishi obubaka abuweereza ku nnyonyi ne butuuka Buzito agayita Muswaza obukutte bunyweze kati nze nkutwala ebibuuzo 5 ebibulayo. Ekibuuzo eky'omukaaga Hawa kituwandiikire nga bwe bakiwandiika okukeesa Kanewu Kane Enesa ni A bakwoba kusatu. Tugenze ku kibuuzo eky'omusanvu nakyo kiwandiike nga bwe tukiwandiika ekinywi Eneka ye naneya waneyi kale bakuwobonera obusatu kulidde nga abadde ayagala okwongerayo. Tugenze ku kibuuzo eky'omunaana kati tugenze mu bisoko. Wuliriza okulejjanga endege ya kisoko kitegeeza ki? Kwogera olutakoma. Okwogera olutakoma. Tansooke ndaba oli kyagamba. Abasanga Kidango Julius. Kwogera nnyo. Olina kyogamba? Kyogera. Ssenyondo Sudais. Kwogera nga tomala. Bonna tetugenda kubawo. Okwogera ennyo kulina ekisoko. Ogambye kwogera ki? Okwogera olutakoma. Okwogera olutakoma okutwabadde tugamba nti okwogera olulonda kambe. N'ekino kigamba kwe kwogerera waggulu. Ne bwe walinga nti kuleekaana. Kyekitegeeza ekyo bonna tobawa. Tugeze ku kibuuzo eky'omwenda. Hawa kamale n'okuwa. Ono agambye from Angelina Bookshop to namba tya Hawa Nelson Mandela Senior Secondary School okuva ewa General Manager Angelina Bookshop. Bino bibyo biri muno. Baasa nayo nnene. Hiri ng'ogudde mu bintu muwe ofuna amaanyi. Nkututte ku kibuuzo eky'omwenda. Ekibuuzo eky'omwenda kigamba bwe kiti. Okwebaka bukeerere tebuzindwa kitegeeza ki kisoko? Okusula ng'olina ebizibu. Okyalina obudde. Okusula ng'olina by'olowooza. Ssenyondo Sudais. Okwebaka ennyo. Okwebaka nnyo. Kankuwummuze ne kino. Wuliriza Hawa. Mpa nakongeza linnya ekolagana n'olubu luno lwe ŋŋenda okukugamba. 5 li. Okyalina obudde. Ssenyondo. Ndino. Nze ngambye nakongeza linnya. Kati ate awo gompadde nakasigirwa endazi. Ogwo olina ky'oŋŋamba? Talina. Libeera ddungi. Amannya agagwamu linnyo. Liiso. Kati olaba. Kati nkunge. Kale katugende mu bwino. Bwino wange mwamutaddewa. Mwamubbye. Wuuno. Osomere ddala bwino bakuwulire. General Manager wa Angelina Bookshop olabe bwakuweereza okubaasa obwo obunene. Muwe wano namba emu. Wano. Awali namba emu w'osoma. Gwe gundi totunulayo Ssenyondo, tunula eri ewali Jesse. Mu byonna bye yeeteteggulanga
yalabikanga alina kyakisa era kyakukulira kuba yasirikangamu olwo n'agamba nti twakola bingi wetwasomeranga mmwe temuyinza nakubikolako masekkati gaabyo. Muwa obubonero buta tweyanze gekuwummuza dda ku katebe kali mumale okutwalowa daggo wali katebe awuliriza. Tukyali mu kabbinkano k'olulimi Oluganda, tugenze ne mukulu Sudaisi Swahaba. Si kyekyo Swahaba waliwo goyinza okukobola akutereka akabaani akalala ekitayigamba imaama. Kale tuwandiikire kino nga bwe bakiwandiika. Kyambalambugo wandiika ka ya ma ba ma ba u ga o. Oyinza okukisoma ekyo. Kale tukimuwa. Tugenze ku kibuzo ekyate wano tetulonda. Ekibuzo ekiddako okunyooka kiwandiika. O ka u na ya o eza n'abasaani ka bakuwa busatu. Tugenze ku kibuzo ekyomunaana bisoko. Okuba akabwa n'engo kisoko kitegeeza ki? Sebo kubeera nga waliwo nga tebikwatagana. Ogambye ekigambo ki? Nga butabaawo kukwatagana. Kyekyo butabaawo nkolagana, butabaawo kukwatagana. Era embwa lwe yazannya n'engo buli muntu yasekanga ne bagaa nti katulabe akabwa n'engo kano, naye akabwa nako kaali kabozze ku ngo. Engo neekalaga nti nze ndi ssebuufu bwangu. Kale tugenze ku kibuzo eky'omwenda. Okutibula kisoko kitegeeza ki? Kubeera nakyekyo. Mwana kubeera nakyekyo. Bakuwa obubonero obwo busatu. Nkututte mu ggulama. Olubu luno lwegenda okugamba mpa nakongeza kikolwa, nakongeza linnya ekolagana nalwo. Musanvu ki? Kirungi. Bubonero busatu. Olaba bwe nakusabidde muwaalimu akutereka akabaani muwe awawali bbiri tuwulire bwino we bwali. Tandika bakuuli. Newankubadde Naluswata yali akogganye mu mubiri era n'afumya kino tekyasangula kifaananyi nze kye nali muganyidde ekyasooka. Bw'aba anyumya n'asirikamu, olwo n'akyusa amaaso n'agakuba gye nali. Najja embuzi nti abadde alina ekyo. Komaawo sikusalako akalala n'osigazaawo kamu bakuwe buna. Tweyanze gereeta akatabo kaffe. Musajja mukulu yingira emiguwa oggalewo ebbinkano lyaffe ery'olunaku olwaleero. Akatabo kano abayizi bano ke batusomera kanyuvu nnyo. Bakayita ndinnyuka nti omulimo ekkula. Kawandiikibwa Ssennyonga Sadaati. Munaddala abayizi mukasome kalimu obulamu bw'essomero. Byonna bye mukola ku ssomero ate oluvannyuma ne bibeefuulira nga mukuze ne mubyejjusa mu ebiri muno. Mukagule mukasome. Mukulu ani?
Kirangwa weddira ki Idira mutima. mwe mwira ddamula Kirangwa tugaza ku kibuzo eky'omukaaga kituwandiikire okunyiiga Ka na ya eza n'amaso sana kale ga muwa obubonero busatu kino nako kiwandiike okwokya ka wa ka ya busatu tugenze mu bisoko okulya mungu obuteesokola kisoko kitegeeza ki kwanguwa wakayima senyo sebo kuba kulya nnyo nolwakuba essaawa yamukubye wakola kintu anti essaawa yakubye kintu kukwanguyira kukola oba okwanguyirwa okukola ekintu so si kwanguya kukola kintu kwanguyirwa kukola kintu tuli mu kusomesa bawuliriza tugeze ku kibuzo eky'omwenda okumyansa kisoko kitegeeza ki okwanguwa okyalina obudde okudduka kakati ku bibiri mpaako kimu kankuyambe okwanguwa n'okudduka kuba byombi byogedde okwanguwa kifu awo ogamba ki awo kwe kujya okumyansa kwe ya muntu okujja wantu n'avaawo mangu n'amyansa oba ke kamyansa okumyansa senyondo si kyekyo kale tweyanziza bonna tobawa naye okumyansa kuba kudduka olina kudduka misinde mingi kundi amyansiza ayise wano amyansiza nga kamyanso kudduka katugende ku kibuuzo ekisembayo wuliriza olumu luno 94 bateekako nekaimu waggulu okimanyi bulungi ndowooza okiwulira mpa nakongeza linnya ekolagana nalwo jangu Senyondo tukuwulire nungi Senyondo muwe akabonero kalamba tweyanza nge musome gulama mumutegeere muwe asome awali namba 3 tuwunzike akabbinkano k'olwaleero newankubadde Naluswata yali akoganye mu mubiri era ng'afumye kino tekyasangula kifaananyi nze kye nali mumanyiddemu ekyasooka asome genda maaso bw'aba anyumya n'asirikamu olwo n'akyusa amaaso n'agakuba gye nali n'ajjambuuza nti obadde olina ky'ombuuza ko nze tewali konfi olwo ate n'abuuza nti ŋŋamba nti kaleva ani yakugamba erinnya eryo nti lyange nze kwe kumuddamu nti mbadde nkumanyi nti yeggwe bonguleeta bakuwa obubonero obwo buna
tweyanzige ne bw'osigala awo mulungi awuliriza bwe tutyo na Akabbinkano bwe tukawumba naye njagala kujjukiza bano wammanga te olunaku olw'enkyammwe muli mu Kabbinkano Kamoga Paulo Senior ey'okutaano Blessed Sacrament Secondary School Kimanya Semakula Joero Kibinga Islamic Secondary School ne Kigonya Benedict St Thomas Aquinas bwe balyogera batyo Aquinas kyetu bababuulira tekitegeeza omukulu w'essomero abajja babuulira so ku lunaku olwokutaano tuwumbewumbe wiiki Kayemba Pasco Bwala Secondary School Masaka City Nalunkuuma Justin Kakabajo Secondary School ne Nannozi Doreen jakuba wa Deka Senior Secondary School wali ekyebongotoko waliwo munywanyi eyabadde gwe gabadde gamyuse nga ye mukulwani ndowula waswake Ndereya oba Andrew ogenda kujja ku lunaku lwa Monday ojja kujja ne Semuddu Eric Senior ya Mukaaga Bwala Secondary School ojje ne Kasozi Matia Kakabajo Secondary School ojje ne Kirabira Wire Blessed Sacrament Secondary School Kimanya nawe wasake Andrew Matale Church of Uganda teweeraliikirira olwo ku lwokubiri tuwumbewumbe oluzannya lwaffe olusooka ne Nasuna Janat Senior eyokusatu Nelson Mandela Secondary School Nakima Harriet Senior eyokutaano St Yohana Maria Muzeeyi Bigada eri ku nsalo Kayanja Abil Misanvu Senior Secondary School abe bajja okuggalawo naye ku lwokusatu tuba tuyingira omutendera ogwavaawo mpitewo mu bwangu nnyo nga tetunnaba nakubaako kyetukola kyetugamba simanyi mukulu ndawulo oba olinawo ku bubaka awo badde njagala kusoma ku bubaka bw'abantu wano nga sinnagenda wa kigemuzi mukulu Kakayire omusomesa mu Kimanya Blessed Sacrament oli otya Ssenyondo Sudaisi semwogerera emirambi akwagaliza buwanguzi nono n'agamba promota muzungu ekikoma abaana abo mbaagadde nnyo ye gwolina bw'otayagala Mikidadi zipuro ekyawagonya kwendi tujja nga mwenda atendeke kulaba nze kali simaati enkoni mwebale kubbinkanya baana nono n'agamba mulangirira mutabani wange Kadiba Nyansiyo teye ono musawo ziri twawula nga yakasubwa kale ono musawuzi mujuzi Badiru oweri ekalwanga oli otya baaba omwana affe tumusabira okusuuka angayeserwa dda Emmanuel Eninzi Kalisizo Town Council ku 18 ayagala nnyo Akabbinkano tumutumidde nnyo tezavia kulekyazanga kwali nona ngambye ye Fatuma Keith mu kitovu nnume nze leero mpagidde jjajjange kirangwa wali olinayo omuzukulu awo ekitovu Senior Godi awagira ow'eng'ombe yali nambatya hawa ono kizza ennakalinzi ekyawagonya agambye kwendi mu Kabbinkano nze nange ngenze ne hawa kale Alex T Alex T munnakakiika naga nti kwali Peter Kasoso Mawokota ababinkanyi mbaagadde nnyo abeggulo naddala namba 3 bambi yannumye nnyo kale bwe biti ebirungi bigwa byokya naye nga mwebale nnyo okubeera Kabbinkano mwebale nnyo mwebalire ddala oyinawo omulala awo pulosa nti yababikkula wano neema embikkula Sembogo Hamani Enjumaga agambye nti mwebale nnyo n'ababinkanyi mbaagadde nnyo beebale nnyo beebalire ddala omanyi kyoba okola nfunirayo essimu ng'emu 2 zokka zokka nze Amina mukyala DJ Asumani Zipule ebijaba baba Amina salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh webale kufumbira DJ Asumani Zipulo kale alo ala owali namwe mwebale kuwuliriza ani tweyanziza tweyanziza
njagalayo omulala wangi mwebale kuwuliriza weewaawo kale DJ Asumanizi Pro tweyanzeege kale alo owai mwebale kuwuliriza abeggulama balungi tweyanziza kale gwe kigemuzi katugende kale tweyanze omulungi awuliriza katugende ewa kigemuzi agemule twagala nnyo okwebaza munywanyi Kayiira Rosias yali mubinkanyi wano 2018 yebbinkanira alimanyi yateekawo ekitabo kiramba kino ekitabo kya bbeeyi nnyo eri omuwanguzi namba 3 kuba mwenna mubeera bawanguzi era bwe tumala okulangira nga mwekwatako mu ngalo kasaka sanitizer weekali n'okugwanganako mu bifuba ffenna tubadde tusoma na kusomesa kigemuzi nyanza nnyo neyanzege tubadde n'abaana 3 omuwala omu yekka yabaddemu Kirangwa Julius okuva ku St Thomas SS namba tya Hawa Nelson Mandela SS nga kwotadde ne Senyondo Sudays okuva ku Kibinge Islamic SS kakati katandike ne Kirangwa Julius engeri afunyewo 3 ebisoko tafunyeewo okwatula nafunawo 6 Gulama tafunyeewo Bwino nafunawo 4 teyalonzeeyo wadde n'akamu nafuna omugate gwa bubonero 13 ng'eramu wakatabo Suwa Mutologero akatuweebwa mukwano gwaffe oba muganda waffe Kayiira yaliko mu bbinkaniro wano mu mwaka gwa 2018 tweyanziza yes netufuna namba tya Hawa okuva ku Nelson Mandela engero yafunyeewo 6 okwatula nafunawo 9 Gulama teyafunyeewo Bwino nafunawo 5 teyalonzeeyo nafuna omugate gwa bubonero buli 20 ate Senyondo Sudays Kibinge Islamic SS engero yafunyeewo 3 okwatula ebisoko nafunawo 6 okwatula nafunawo 3 Gulama nafunawo 3 Bwino nafunawo 4 ate ebirondeddwa nafunawo 3 nafuna omugate gwa bubonero 22 tuyisizaawo abaana babiri olunaku olwaleero okuli Senyondo Sudays okuva ku Kibinge Islamic SS n'obubonero 22 n'ennamba tya Hawa okuva ku Nelson Mandela SS n'obubonero 20. Ne ku nsonga eyo omulungi awuliriza ajjako ebiwaawaawo okwateko munno mu ngalo tubayozaayoza okuba nga mubadde mu bbinkaniro olunaku olw'ekyebbiinkaniro lujja kubaayo ate ku lunaku olwa Sunday ngenda kuba mbagamba nti mubeereeko nnyo muwuliremu abayiseemu ennaku zammwe ze mugenda okujja ku mutendera ogwokubiri twagala okubeebaza ennyo mwenna ababaddeko ab'ekyabakuze abo mwebale nnyo mwebalire ddala wajja oyisaawo kacaayi bakivumu n'oyo ategeka embaga ng'ennaku z'omwezi 23 egenda kubeera budde ejja kumenya n'ebidaala tumuyambeko mu buli kimu abamumanyi kivumu abeera awo ekyabakuza namwenna ababaddeko mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe abaguudu Samaritan mwebale nnyo Akabbinkano tikavaawo awo mu supamaketi yaffe ng'ate n'abantu bwe bagula ebintu mwebale nnyo mwebalire ddala general manager wa supamaketi webale nnyo webalire ddala ebigambo bitambudde bulungi nnyo olwabannange Jesse abadde wali ku by'omutimbagano ate Pros Kabanda abadde ku by'okugemula ne muzzukulu wa Nvirimbi Ndawula Aliberito kale ne muzzukulu wa Nvirimbi abadde wano mu byuma okutetenkanya amaloboozi gonna nga bw'obadde ogawulira twebaza nnyo manager owa Angelina Bookshop webale nnyo ettu ly'oweereza omubbinkanyi mwenna mukole bwe mutyo bannaye bw'obaawo n'akantu kaweereza abaana bano kuba baba basomesa baba bayigiriza n'ate nga nabo be bayiga ku lwa leediyo Buddu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.